Timu ya Gwanga yompiro gwebegeya gana kwenziye mu timu ezili mukuvuganya okuita mu kuzanya mpaka za Africa Cup of Nations ezigenda kuzanya mu mwaka ogujja mu Gwanga lya Morocco. Ina mpaka zo kusunswa elimu kibinja kane South Africa, South Sudan ne Congo ere gudeo otabalwa mu mpaka zino ngechalide South Africa. Omopira guno guzanyiro kisaye kiwando stadium era ekitundu ky'omuzanyo ekisoosi kiwedde nga banyini mubakulembedde goli mu kubeerere eteebeddwa Ray Foster mu ndakiika 14. Mu kitundu ky'omuzanyo ekyokubiri abazanyi bakwenzibwako myawo n'amaanyi era ne bateeba goli ekyenkanyi nga bayita muzanyi Dennis Omedi mu ndakiika 5:1. Goli ya Uganda kwenze yokubiri etebedwa lwa Jazimato obula mu dakika ennyonga mu South Africa efunye goli y'ekyenkanyi era etebedwa Salante Mbasa. Guno gwa mpira gwa Uganda kwenzi gwesa okuzanya mu mpaka zino ngeza ku Congo Brazzaville kwesa South Sudan gole mu kubwerere mu mpira gwesa nayo okuzanya.